atenderezebwa gulumisibwe owekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza twebaza kitaffe Tonda ne Maama Namugereka epo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu akamakyusibwa k'ensi yaffe ey'omunda wepo n'ensi yaffe eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule mu gguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozesa okubeera ng'okoleeza amazima agatudde munda mu nsi yo ey'omunda weewaawo. Ebbaluwa ey'olwaleero eva wa muganda waffe jjajjaffe Omuyigiriza Saulo. Omutwe omukulu guli enteekateeka yo entukuvu n'okubeera ekyo kyoli. Buli kyonna mu butonzi kiri mu bumu nga kino kimanyi bulungi nga newankubadde abo abafuga omuzannyo abali mu kikula ky'omuntu ali mu nnyama mwakkiriza mmwe kennyini okubeera nga mwerabira obutukuvu obwo n'amazima ago agatakyukakyuka. Embeera eno eriwo ey'okuzuukuka ng'omwana w'omuntu ow'awamu agenda akkiriza mu bumu okubeera nga yeegatta mu muzannyo guno era nga atambula busimbalaala mu ngeri ya kizungirizi mu nteekateeka ey'okuzuukuka. Mulaba obubonero bungi era obulungi mu bitundu eby'enjawulo mu mbeera ey'enjawulo nga newankubadde mubuusabuusa. Abagalwa, mulekeraawo okubuusabuusa kubanga okubuusabuusa kwammwe kirooto ekitali kituufu. Buli w'obeera n'okubuusabuusa era n'otambulira mu kubuusabuusa okwo kubeera kulondawo okwo okukukuumira mu mbeera eyo. Omwagalwa, nkusaba oleme kuddamu kulonda kubuusabuusa okwo mu bulamu bwo. Buli muntu yenna wakula mu ngeri ey'amagezi ge ag'entegeera n'okumanya yejjamu ebyo byonna eby'okubuusabuusa embagirawo kubanga abeera takyalina maka gaabyo mu nsi ye. Bangi ku sseŋŋendo na ttimba basuubira okubonaabona kw'omuggundu okubeera ku nsi eno naye ekitali eri bo. Kituufu osobola okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku ekyo ekiba kigenda okubeerawo ku kubonaabona okwo kwe tuyogeddeko waggulu, naye n'otakkiriza kubeera nga oyita mu mbeera eyo. Buli kadde w'ofuna entegeera eno nejja mu mutwe gwo oba mu ndowooza yo n'ebeera ng'ekutawaanya oba nga eviira ddala ku mawulire ago agatawaanya agazze mu nsi yo oba eri omuntu omulala yenna oyo gw'omanyi oba gw'oyagala oba oyo abonaabona mu mbeera y'emu, wejjukize omwagala nti waliwo okwagala kwokka
nagutyo weereza okwagala, weereza okuwonyezebwa eri abo bonna ababonaabona, kubanga gwe olina okutegeera n'okumanya ku kyo, naye nga gwe tosembereddwa na kubeera nga weenyigira mu kubonaabona kwe kumu. Mu ngeri eno n'okkiriza amaanyi go okubeera nga abalala abayina endowooza n'empulira ey'okwetimaya n'okwesayira omusango nga baganywa. Mu ngeri eno obeera otegeera nti mwenna muli bumu. Kyandiba empulira oba enzikiriza, oba kyandibako ggwe mu ngeri yonna eyo gy'otambuliramu. Omwagalwa, weetaaga amaanyi go gonna, era njagala nkutegeeze nti tolina kkomo eri omuyiika gwo mu kaseera konna, era okozesa amaanyi go okubeera ng'ogaweereza mu kwagala n'okuwonyezebwa eri abo bonna abageetaaga. Mwenna muyise mu bulamu obw'amaanyi obujjuddemu amaanyi ago agayimusa okwagala n'agakuyamba okubeera ng'okkiriza okubeera mukadde oba okwetoolooza abantu bo abo b'oyagala buli kadde. Omwagalwa, tuyagala tukutegeeze nti mwenna mulina amaanyi ago, era nga buli w'olondawo okubeera mu ddembe munda mu ggwe n'otatunuulira mbeera yonna eyo ekwetoolodde eriwo, era n'obeera nga otambulira mu kadde ako akaabuliwo, mu ngeri eno obeera ofuna okuluŋŋamizibwa ku ekyo ky'oba olina okubeera ng'okola mu lugendo lwo. Nga we tuzze tuyogera emabega, mu kaseera kano ku sseŋŋendo Natimba, oli mu kifo ekyo ky'olina okubeeramu, kubanga oli mugezi, oli wannaggwano, era nga wakola okusalawo okulungi nga tonnaba kubeera ng'obbulukuka mu bulamu buno okujja okuyamba mu ngeri eyeetengeredde, mu ngeri ey'ennyama, mu kuyamba mu nzuukusa y'omwana w'omuntu okutwaliza wamu. Omwagalwa, kye kintu kati ky'okola. Mu ngeri eno tokkiriza ttumba lyo erikuteekamu embeera ey'okubuusabuusa nti tosaanidde, erikufuula okulowooza nti nno tosobola kuteekawo nkyukakyuka, era ne likulowoozesa nti toli mutukuvu. Era ne likuteeka mu mbeera ey'okwetimaya. Ettumba eryo lijja kujja ku mulamwa, okujja ku nteekateekayo entukuvu. Nagutyo omwagalwa, beera ekyo ky'oli kati. Oli kwagala, okimanyi kino munda w'ekikula kyo, nga newankubadde ettumba lyo buli kiseera liba likufuuyirira
buli kaseera libeera likufuuyira ndikulowozesa nti oddyo olina olukusa okubeera nga okkiririza mu ddyo n'obutekkiririza mu ggwe. Omwagalwa, oyina ekisumuluzo ekyo eky'obusika bwo okwekkiririzaamu okugoberera ssenga w'omutima gwo n'entegeerayo ey'omwana wo oba ey'omuntu wo ow'omunda nga ye Mwoyo Omutukuvu. Ebiseera ebisinga ettumba lino ekiruubiira kyakyo byalyo kwe kukujja ku mulamwa ku nteekateeka y'entukuvu, ku nteekateeka y'entuufu. Mu ngeri eno n'obeera nga buli kiseera ofuna embeera ey'okubuusabuusa. Buli wokkiriza ebirowoozo ebyo eby'okubuusabuusa okubeera nga bijjula ensi y'ebirowoozo byo oba y'obwongo bwo, mu ngeri eno bibeera tebiyamba nteekateeka yo ntukuvu. Omwagalwa, wajja kubeera ekyo ky'oli, wajja kubeera kwagala ekyo ky'oli, kyekyo kye bayita okubeera ekyo ky'oli oba okubeera ekikula eky'amazima ky'oli. Tokkiriza kubeera nga weereetamu endowooza oba okwemulugunya kwonna okukuteeka mu bulumi. Okukulowoozesa eri abalala nti be balina okukola kyonna ekisoboka okubeera nga bakulaga n'okulowooza nti oli kwagala, era ng'ebyo byonna bye bakola okukusinga ne bakulowoozesa oba ggwe n'ofuna ebirowoozo nti bo ba muwendo nnyo okusinga ggwe. Nedda, si bwe kiri. W'oli w'olina okubeera akaseera kano, era nga ye ggwe walondawo okubeera mu kifo ekyo ky'olimu kati, kubanga kye kifo kye wateekateeka mu kaseera ako okubeera nga enteekateeka yo entukuvu etuukirira mu ngeri gye wagitegeka mu mbeera ey'obuliwo. Nga newankubadde mu biseera ebimu obeera mu bifo ebirala, naye mu kaseera kano oli awo w'oli, oli awo we wateekateeka okubeera. Nagutyo beera awo w'oli. Mu kaseera kano wateekateeka ne weeteeka awo w'oli mu kifo ekituufu, era nga ge mazima agaakaddeko ak'olugendo lwo. Akaseera akamu oyinza okubeera ng'olina okuyaaya n'okubeera mu bifo ebirala, naye ku lw'okubonaabona kw'abalala bonna okugenda mu maaso mu ngeri y'omubiri, ey'entegeera n'ey'omwoyo, tukusaba otegeere nti omuntu yenna abonaabona oba okubonaabona kw'omuntu yenna kubeera kukoowoola kwa kuzuukuka, asobole okubeera ng'afuna obuyambi mu kuyiga essomo lye, okubeera nga yalonda oba nga walonda ekifo ekyo ky'olimu omuyambeko mu lugendo lwo olw'entegeka ye entukuvu.
mu mbeera yonna ebeerawo. Nga newankubadde obeera togiwadde budde bwo. Ettumba lyo ebiseera ebisinga ligenda ne likulimbalimba mu bwongo bwo era ne likujja ne likuteekamu ebirowoozo ebyo nga seetaaga kino, lwaki ntuusiddwako kino, nkola kyonna ekisoboka naye lwaki tekibeerawo. Ebyo birowoozo ebikuleetera ettumba lyo. Omwagalwa, buli kiseera wejjukanye nti oli wano ku kusalawo okwo. Nga newankubadde gw'oyinza okitunuulira nga ate akisalawo, kubanga ettumba lyo ddyo lyagala ekyo. Era ebiseera ebisinga likugijiira munda mu ggwe ne likulowoozesa nti ebyo by'okola bifu era kino ky'okoze kifu. Era ebiseera ebisinga bisobola n'okuyega ne bikulagira ddala kituufu nti ky'oba okola si kituufu. Mu ngeri eno n'obeera nga okula obutali bumativu mu bulamu bwo mu ngeri gy'otambuzaamu olugendo lwo, naddala we mubeeramu embeera ey'obulumi obw'ekika ekya waggulu ku mitendera egy'enjawulo. Omwagalwa, jjukira oli wano we walonda okubeera. Eri ekyo kyonna ky'okola oba ky'olemeddwa okubeera ng'okola mu kaseera kano kiyinza okubeera nga nteekateekayo, kikuyambe okubeera ng'okula mu magezi go n'okwemanya n'okwekkiriza nga bw'oli. Ky'oyitamu mu bulamu bwo ekyo ekikunyigiriza era ekikusoomooza kiri mu ngeri gy'olabamu oba gy'olamulamu embeera eyo. Nga mu biseera ebimu eyinza obutabeera mbeera, kyonna kiva mu kwesiga ssenga w'omutima gwo, okwesiga okuluŋŋamizibwako okw'omunda. Mu ngeri eno n'osobola okubeera nga oyimuka oyimuka n'oŋŋanga embeera yonna ebeera ezze mu lugendo lwo n'okwagala, n'olema kukkiriza okutya kw'ettumba lyo n'obunyiikaavu mu nsi yo okubeera nga buzannya omuzannyo ogwo. Buli w'otegeera nti oli mu mubiri gw'omwana w'omuntu mu ngeri y'eddembe ey'okwagala essanyu era n'oteekamu n'okubonaabona oba okugaanibwa, omwagalwa, twala obudde wejjukanye ekikula kyo ekitukuvu eky'amazima nga kye kwagala. Tosobola kwawukanyizibwa n'ekyo kubanga oli omu ku nsibuko y'obutonzi bwonna.
oli mu mbeera eyo gy'olimu mu kaseera kano kubanga nteekateeka ya kwagala kwo osobole okubeera ng'oyamba abalala eri abo abagenda mu mbeera yonna ebasoomooza mu bulamu bwabwe. Kino tekitegeeza nti obeera oyagala kweraga eri mu maaso g'abalala nti oli wa mwoyo. Kubanga obeera okikoze okuviira ddala kuva mu mutima gwo. Mu ngeri eno n'okiwaayo oba n'okola ekyo kyonna ky'oba okoze mu kwagala. Mu ngeri eno oba ojja kuba okoze omulimu ogutuukiridde mu nsi y'emyoyo. Era kujja kubeera kukola okwannamaddala. Omwagalwa, beera ekyo ky'oli. Beera kwagala. Kyekiruubirirwa kyo. Yenteekateeka yo. Buli kiseera obeere ng'ofuna enfuuyirizi eno. N'okuteeka enfuuyirizi eno eri abo bonna basobole okubeera nga batuuka ku makyusa gaabwe n'enzuukuka yaabwe. Akaseera kano bonna bagenda kuzuukuka kaakati. Naye kubanga ekirooto kiteereddwamu nnyo obudde era embeera eno mu bikulu ebisinga obungi mu lugendo bwabyo olw'okuzuukuka bakirabira ddala nga kintu kizibu nnyo okusobola okubeera nga bakyaŋŋanga. Naye tusaba tubajjukize nti ebintu byammwe eby'ensi n'embeera gye mulabamu ebintu ebibayetoolodde byonna bulimba. Ekiriwo kyokka ye maama taata Katonda. Ensibuko y'obutonzi bwonna era kwagala ye mutuufu yekka atali kirooto. Kino mukimanyi munda mu mmwe era nga mwalondawo okweyongera okubeera nga mufuna entegeera eno, musobole okubeera nga mulinnya ku nfeete eri ebizibu by'abantu, ebizibu by'ensi, ebyo ebigenda bikkattira oba ebigenda ebyatondebwa mu nsi yammwe gye mwatonda n'ebirowoozo byammwe. Abaagalwa, mwesige Katonda, mwesige kwagala, mwesige ekyo kye muli. Buli we mukola kino mubeera mwebunguluddwa enteekateeka entukuvu. Mu ngeri eno n'okkiriza kwagala okusobola okubeera nga akwongera amaanyi n'okkuluŋŋamya buli kadde mu lugendo lw'obwa Katonda bwo. Ye ebizibu bijja kujja, naye ojja kusanga nga ofunye okuluŋŋamizibwa okubiddamu. Era embeera yonna ey'ettumba lyo tejja kubeera nga eri mu mbeera yonna okuyagala okubeera ng'efuga obulamu bwo. Omwagalwa, ojja kusanga eddembe munda mu ggwe era olabe nga owulira bulungi mu kuyamba abalala mu kaseera k'amaze okusa kano. Mu ngeri eno ojja kweyongera okufuna okutegeera n'okumanya mu ddembe eryo n'okukkakkanya abalala okuzuula
ekyo ky'oyina nabo kye bayina nga ye kwagala. Era n'obuvumo abalala be bayina eri ggwe mu kubeerawo kwo mu bulamu bwabwe. N'okwagala okungi yenze muganda wammwe Saulo. Atenderezebwa agulumizibwe Oyitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe.